Gasimba gana niba namawuli wano ku Radio Simba pita kibazo mu studio zo gikwanjulira osuzeyo otya ampuliriza atuso ku mulimu webale ali ku kubo atwala abaana ku masomero nawe webale eriyo munywanyi wange mva kwogera naye wano leero ku macha nga bali mu kubo bazaayo baana jeja mchala yagambye baraza nagandi wange ti amasomero gatuyambako okuteekateeka ye nambalira munangamba kibazo nino okuzaayo sigenda kwogera somero ku lw'Emasaka nino okutwala ku lw'Entebbe nina n'okutwala ku lw'Ejjinja ti kati oluguudo olumu ku zo yampadde omukisa naye nga ba class ya which class mu secondary schools abana tebasobola kwetwala tebasobola naganti ew'Ejjindi yampadde omukisa kati nze kantwale omanyi lw'omushana ono akubuuza mbu abaana tebasobola kwetwala gwe mubuuza ababaani abatwala omwana nagaana okumutwala gayazi nagana I refused, I rejected it wetwale nagana wantire mambo na achekolera na ebyaromishana bizibu agenda kugamba yagaana naye mu answer eneddako agenda kugamba naye mama we yamuvuga n'amutwala na yenze nagana mama yali taliwo ne bamutwala take wetwale senior 6 kasinga obusungu bonna bwaki no tusobola kuba n'omwana alina capability genda ka nze nga nileta Kampala nanzia ni kurole gwe kati one nakuye eyerwenshama ayagala jikuba mwana bakadde bo bali ba peasant kati go oli middle class na ono si middle class ono achali peasant lower middle lower middle class waliwo kintu kyennewuunya oluusi era ndowooza bwe tufuna abakulembeze nga bano bwe bumu ku buzibu bwe tubeera nabwo owulidde reasoning ye nze neetwala so bwe mba saayambala ngato why would you also wear shoes now kana bwe mbadde nsuubira the most felicity bwe tuba no mbirabye emirungi mingi you see naye bwe karabanda omwana gano gayaza oli museke erevo tosobola kwetwala kusomera omanyi kadabi nga tugenda okubuuza abantu mukwano gwange Ibrahim Semuju yatera okuŋŋamba nti yewe yakulira ebijaba ng'okujja Kampala n'atuuka Kampala is an achievement ngaga nti twatuuka Kampala naye abaana ba Semuju kali bamuga nti n'essomero nti ayidi taliiko swimming pool kati ye obusungu bwagamba nti bana abaana nze okuva e Masaka esese okutuuka Kampala yali achievement naye Semuju yasesetuka naga nti naye bana abaana kitaabwe si ye Haji Nganda ebijaba kitawe wabano si ye Haji Nganda ebijaba yatemanga amatooke kitawe wabano MP kakati romushana ache yayite lyo we bugangali aroga n'abaana be bugangali ayo kati ko kanisa I have ensonga yenyini nti Semuju wawa we bijaba kitawe emberaji yabitamu ngemusoboso kuba mbulamu kakati ate abaana be bajja kubanga ebikoko bizungu nkalaba tujja kulaba na will be successful ate abaana baabwe ate baddeyo ng'oli singo manya ngeri kibazo gyayiyo kubeerawo kubeera kibazo nayogera engeri gyayiya saa biri munyabeera ayiya kati go mwana wo mukole ng'enkoko enzungu aloza n'amalako no that is where you say no go but no laba but eyo kanabi concept gy'obadde okolako nti abo abasinga abataseeseetuka abalowooza nti ensi efaanana nga bwe baava eri Semuju yatugamba nti kakati abasajja abaalundanga ente mu bisinde by'ente mu bisinde ente mwe ziyita kati bw'ayitawo nga karakita yayiseewo okwo awulira obusungu nga Kanaabi amusaba kolansi hakanti naye Kanaabi ono akajanja fe twatambuliranga mu bisinde byante mpisizaamu ne karakita kakati onsaba otya kolansi kati bye bizibu bye tulina n'obukulembeze obwo
kati mukwano gwange Siraje yajuliza naga nti mwegenderezanga nyondo za Siraje ne Sekalubowa jali eyo mukwano gwange Sekalubowa atujukiza naga nti ensi ti wainanga okufuna a certain level of munyungufu okufuga banno njeraga nti ensi mugyegendereze nnyo bwe erifugibwa bannamalungu bannamalungu tebamanyi toileti tebamanyi kwetegeka tebamanyi kola ki tebamanyi kutegekera bannabwe their level of delivery is at that level. Kibazo yatuyambye aweereza ka clip kade kali kwaniyo kade kalungi nnyo naga nti when you have jokers as leaders then you have a joking country. When you elect weak people you have a weak country. Gasimbagana ne bannamawulire kyazulumshana abatuwuliriza abaagalwa abalungi okusinga nnyo ab'emirungi Katonda w'amaanyi ate wakisa musiiba nnyo olw'obulamu ne musiima olw'ekisa kye n'obumalirivu obw'okulwanyisa ekibi. John banaffe bonna abatuwuliriza mbalamusiza ne banaffe basimba mbebaza okutukyaza buli kaseera ate era ntuusa okusaasira kwaffe eri munaffe Aisha Kabanda okuviibwako omukadde amuzaala sijja kalabyo nanabyogera Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyinza okubisobya sebo ne biba opposite. Sikugambye ebintu kola byosobola byotasobola tobikola n'ekyo okwepa mpaliika mukulu ndoza wiiki etandise kituufu abazadde bali mu kwetalo bonna naye kwegamba omukwano gwoyo mugaa nti abeere muwulize law abiding aleme kumenya biragiro nalabye mukyala akwira amawulire education mu Kampala nga bakuutira temumenya kiragiro kyokiriza kanabi mwe kakande Kampala fe nga tukyasoma nga twagala nnyo tukeere tutuukeye nga amasomero tegana bakugulawo tuluke tugende mu madisco sura weeru madisco kata abazadde kati be bakikolera abaana obatwala mangu in time abaana bagende basole mu madisco. Abatuwuliriza yonna gye muli nange negatta ku bannange okubalamusaako n'okusaasira munnagasimbagane munnaffe Aisha Kabanda olwa maama we. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eyo gye twava ate era gye tujja okudda ffenna lugendo kyansinze kukibunuula kyokka kiina ensonga lwaki tukirekayo eri kuba kakati n'omukyoli aba akitegedde nelikwaniyo singa abadde eno naye yandibadde ategedde. Mukulu Kibazo nzikiriza ntandikire nange ku nsonga y'okusoma eyo yennyini nga nziramu omulanga gwange nze ng'omuntu nti bazadde bannange tutwale abaana gye tusobola. kikulu waliwo ensonga y'okwagala n'okusobola. Romushana wandyagadde okunywa kofi naawe ku Serena sikyo ne lwaki kulabirako lulinava wano omuntu nangulira akasimu nangamba nayonooneka mumwagambye nywa kofi egindi omusajja ayinza okubanga tandikira kuwa Guinness omusajja ayinza okuba nga ayagala wasobola naye mukyala nga nti era abange bebanasomera musomero lyadde eryokusomberera nga ebyo byonna weebiri naye nze omulanga gwange guno abo balumushana no bw'oba osobola genda mu international school. buuza kibazo abaliwa lugambo baddayo lenja naye tuleme n'okumma abaana baffe omukisa nga tuwaalirira ebyo bye twagala naye nga tetubisobola. Omwana wange asaana asomere n'asoma ye ttaamu emu ate ne bamugoba n'omukola ki
ekirala mukulu kibazo jja kunyambako kusaba nga tona kukivaako njagala onoonye ku bazadde 10 oba 10 abazaayo abaana abalowooza ku baana nga abazadde baabwe baavu nga tebalina fees omutima ogwoku nga society nga netubeera family netusomesa buli mwana gwalagawa olwokuba nti gwafa bwogamba nti bagende muyina okuddayo eka anti kyekyenkugamba mukulu omushana nti mbadde sinamalayo ogwa digital age nayesa obuzibu okimanyi nti n'abaana bennyini bateeka bazadde baabwe ku gun point eri essomero siryagala njagala liri kakati abazadde bamu okulaga okwagala abaana aganti kale tunalaba naye nga mutuufu yeesi yewishe kakati ekyo tukiteekewo naye ekyo kakando kitegedde nti tuteeka abaana bwe tusobola abo abatuwakanyiza nga balina gye baagala osobola obbategeeza munenzaayo sisobolayo oba kojja asobola oba maama oba ani ayo mukole eki ekyokubiri tutegeera abazadde nti sirabasi ya primary ne secondary kuba ndaawo wasinga okubeera obuzibu oba oli bugangali oba oli kyawente wali otuuseyoko akokolo oba oli wa mukulu gundi ono mukulu kibazo eri ewaabwe ekyaggulu bonna sirabasi eri egi eriemu n'omulanga gwange mukulu kibazo ogusembayo ono akikonyeeko atatuukayo wawano kumpi wawano omulanga gwange mukulu kibazo nti njagala kusaba nedda nabanga kati ng'amakereziya ekkanisa emizikiti abamu abantu batunulira nnyo kawempe olwaleero muzirimu naye history waayo nagisonderako ku ssente history waayo yali abasajja abayagala okulaba abaana b'okukyalo nga batuulako mu kibiina era ne beekuŋŋaanya naye ekyaki yabangayo okuba kati lw'omushana wano bw'aba atunyumiza ategeeza nti ekereziya ya contributinga kinene nnyo kyeŋŋamba ekyo mukulu Kanaabi I was a street kid anteeka mu ssomero kifuba yali musomesa w'ekereziya yankobe mboko 45 zenzijukirako ze nabala nisomero nga siryagala oba ŋŋambe yatutta oba yatukolere kati njagala ombuulire ani Kanaabi aliwo asobola okugenda ku street n'ajjawo a street kid n'amuteeka mu ssomero Kanaabi ng'agenda otutwala mu mawulire Romshana also abantu tetubatimawo bannayuganda bangi nnyo abakola abaweerera abaana nga tebaweerera bandaaza abwe kituufu in this country. Yes. This is one of the most generous countries. Yes. Simanyi yo bantu bataano bemmanyi nga baweerera baana baabwe bokka era omusanga ngono aweererayo wagundi the difference and what I like the most is tebabiteeka ku mizindaalo tebali mu kuba birango nti nyambako wagundi I'm looking at a national policy. I don't know about the national policy. Naye abantu baffe Entebbe Express omutima bakulina bosobola okuzimba Entebbe Express from fees zojja ku moloka abayitawo because bakibazo bagala kudduka misinde. You can as well collect money n'ozimba ambulance nzize na ambulance. So mukulu kibazo nga ngenda mawulire gusimanji nnyo weekend gembadde ntunuulira eggulire lisookera ddala libadde lya prime minister yabadde ali ku lw'emiti naawo abantu ne bamuzingako nga basondera omukyalo omu adde balina omutwala mu theatre asibya fitina kulu prime minister n'ayingira eddwaliro ne bamugamba nti tusonde naye n'agamba lwaki kino ndi munnange National Medical Stores okuva mu September tetuweerezangako ku ddagala kisoboka n'akwata essimu n'aba medical stores nti Honorable Prime Minister kituufu nnyo okuva mu September eddwaliro tetuliwanga bintu ebyo eriyo munywanyi wange ali ku mukutu ogumu anvunaana nnyo okuwuliza kamabaale
Why? Leero sinze njogedde Kamabaale Kanabi ya mugambye. Nsoma bibaddewo mu wiiki. Omukyala agenda alongoosebwa. Era Prime Minister n'aziwaayo. Yasonzeeko naye. Ekyali tragic nti omukyala yenna abaana 3 babiri ne bafiira munda kati nga musigaddemu omu kati ne bamulifaalinga nti ono ndowooza genda ku ddwaliro liri painful. Kati naye eddwaliro ligamba munnaffe tulina byakukozesa mwesondesonde ko omusajja nti nayo 15 gyokka bannange mukooti ti gina kweraana awo pamisa watuukira nebamuzingako. Prime Minister yagenze okuvaayo nga simanyi oba yawadde order mukulu Kamabaale aweereze mangu ebikola emitiyana naye tiyabuuze lwaki okuva mu September temuweereza ebintu nga tebiko naye yagenze okukola kuva mu September okutuuka nge emyezi 5. Naye mukulu kibazo n'abatuuliriza weekend era tuba tutunuulira ensonga za Uganda Land Commission ne ssentebe waayo era wiiki weggwereddeko nga namaze okulabako charge sheet eyakoleddwa Inspectorate of Government abasirikale abakuuma chairperson nga naye bamaze omuteeka n'ebyenkya nga bagambye nti baweereza ebbaluwa bagire bakuntumye samanisi Omuganda yagivunemu samanisi nga naye bamwetaaga ku musango gw'okukyankalanya kusanga kumayanja nga yasomosa. Sebo era ne ku byenjigiriza tubadde tutunuulira mwogera wano abakungu nga bavaayo ne bajja ku mawulire nga kye bazze kutunyonnyola ngeri abaana gye banaatambulamu schedules ezo nti abeegindi temugenda ku nnaku zino omwe mujja okusookayo n'ebirala. Mukulu kibazo n'ensonga ya COVID-19 President Museveni alina atulaga nti ye afunye booster eyokusatu. Booster bagita booster tebeera yakusatu booster maga nti nammwe abaafuna eddamu eyongere mugende mufune mu koweri emu eri era mukulu kibazo wiiki eno abantu babadde babajja mu mamotoka lwa mpaka booster olina kumala olina okubeera ng'owezezza emyezi 6 bukyangu ofuna ey'okubiri kati sebo mbadde nkyagenda mu maaso ku nsonga yemu eyo nti oluzungu busita kitegeeza nga oba waddewo obunafu n'oyongeramu amaanyi boost si ku addinga kwongeramu maanyi nyongereza used to add ng'ekyongeramu amaanyi kati nga bw'onoolaba abaasuubula ente ndoza bayinza okukimanya batuga nti ente baziwa walagi ne baziwa booster n'etambula n'etuuka ku katale naye bw'otagisala mangu bw'etuula tevaawo so kitwalire mu kifaananyi abasajja abaasuubulanga ente nze we nakulira nga bonna be bamadiini bakaaluuna naye nga ente baziwa walagi balabika era bayitangammwe mbwe ente agigula nga nkadde eno okugituusa ku katale kijja kuba kizibu yeetaaga booster kati booster n'egiteekamu n'egituusa ku katale kati ntebereza nayina omusajja wange nga bamuyita Sekamatte nga musajja wa sipidi kanyo nga ddala Sekamatte akutte giraasi awo ente walagi oyo omusajja takisobola muganda wange Sekamatte takisobola kati yeno booster gye tuliko buli era kanaabye ekifaananyi ky'osiize booster kibi nnyo ate tubadde tunoonya ekigambo n'okwogera olaba tamalirizanga naye eringa Red Bull nga bamutaddemu booster eringa Red Bull. So mukulu kibazo wiiki yemu eno era babadde nga motoka baziyimiriza naddala babadde ndooza ku lw'emiti n'okusinga ng'abantu babajjamu n'endowooza nti twatutte China model ega nti tobuuza mwenna musuululuwa
kugema naye nga ekituufu kiri nti naddala mu Bulaaya ne USA obulwadde bwo bubadde nga bweyongeredde ddala nnyo. Wiiki eno mbadde mpuliriza mu USA nga buli lunaku bakebera abantu basanga kakadde kalamba nga balwadde ba COVID, nga n'ekisinga okweraliikiriza nti n'abaana batandise okubeera nga bali mu miteeko egyo. N'abantu bawehope kanaabi obagambe nti naye ekifaananyi ekyo Katonda kyatusaasidde abafa tebannawera. Okuwera kuli awo naye kana maybe ogenda kukyongera kusimanyi nti wano officially government ekitongozeza tuyingidde third wave naye gena maso tuyingidde third wave naye bana bagamba nti kajja kutuga you can't ari bwe katuga kajja kubeera dangerous naye Rumshana sadist era kati bimuyisa bubi balaba talaba motoka za funeral service talaba ambulance n'ekigambo kyakozesezza kuba ekisingako kye kiri pola giga nti abantu bajja kufiirwa obulamu oba bajja kutuga Katonda Jesus Christ yagamba ebiseera ebyo walijje ndwadde walijje ntalo olowooza mwe muwulira nga muli mu kibi kyora mulowooza ku mbuto za mweka newankubadde eweevu weeri naye ffe tuga alhamdulillah abantu babadde bakyasobola okutambula era ne president yatukubiza nti mubeere ne azithromycin ani omulala ne vitamin C nga namwe bwe mwekuuma mukole ki tubeerewo ne bwe tuba tuzza abaana ku masomero naffe tubeere nga tukimanyi nti ekyo wekiri naye tugenda kukikwata tutya. Mukulu kibazo wiiki yemu eno era ejjiddemu ekirowoozo ekituuse okuneebuuza nti Uganda yafuuka eringa laabu buli ajja n'agezesaako nga bagamba nti okulonda kwa pulezidenti kuve mu muntu wa bulijjo kudde mu babaka ba paalamenti bokka nga be banaasalangawo. Yes. Because oba okimanyi nti MP gw'olonda oba olonze president oba olonze MP agenda okukiikirira MPs yabasalawo kasitooli enamba ya MPs esukka 51% then automatically oli afuuka president gumwinazi yo candidate suga nti MPs banaalonda bajja kubako batuula like electors nedda se gwe kikyo ekyo kikyo gwekyo nnyonnyola kyekikola awalala bano bo bagambye electors mulonda electors the state bajiwa electors bojiwangula and those electors ne bajja ne balonda nze ndi ku kyabo kyayogeddwa actually nadisiroza nti ngenda kidiscussing naye systems ezo za njawulo. The parliamentary system e Bungereza, the party with the largest number of members of parliament to a certain determined majority automatically gets returns the prime minister. Even in Israel mu mawanga ga Bulaaya agawerako obungi bakuwa ne chance bwe baba tebaweze ne mugatta amaanyi bazitambidde ngatte nga nti kanaabi mutuweeyo tugatte asinze okukuŋŋaanya abangi nga akyakuŋŋaanyiza bangi naye nga tawezezza muwendo asobola okugamba banne asobola okugamba banne nti wange nti mumpeeyo tugatte tukole gavumenti ey'omu Amerika tefaanana bwetyo ey'omu Amerika teringa z'e Bulaaya kati that as well has but the whole of this is nonsense. It's just window ya kunoonya okufunira kitawe waliwo omushana waayita. Nakolo kibazo nzikiriza malirize n'ebibadde mu mawulire nga nja kusembyayo ensonga y'omuwandiisi n'okutuusa kati baga ntamanyiddwa wawaali mukulu Rukira Bashayija Kakwenza. Kooti wiiki eno yayise ekiwandiiko ng'eragira ab'ebyokwerinda nti omuntu bamute naye ekiwandiiko tekinnaba kubeera
nga kituukirizibwa oba honored nga kiweebwa ekitiibwa. Ensonga eyo ebadde era ne wiiki eno ndowooza bwe bamulese awakaawe mukyala we namuwulidde ku BBC nga nti bamulese naye ne bamuleeta ng'alina obubonero obulaga ne gundi Sebonanda we yabaazi tulaze ku Twitter n'empale nga ziraga nti kuliko omusaayi. Ensonga eno esigala nga ndowooza naye ebadde nkulu mukulu kibazo mu wiiki nga mwe muli n'abalala mpola mpola mukulu kibazo abali mu kkowe eryakakwenza be bagenda nga batwala mpola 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 naye ng'oluusi nabo babakuumira mu bifo ebitategeerekeka. Mu bufunze simanyi oba mukulu Kakanda alina ekirala kyayongerako. Ebyo byonna ndabye ekisinze nze okunyumira ye Prime Minister. Nze agasinze okunyumira Saabavubi ga Aigigi Huruma atandikiddewo neera aluma gye yava. Mpozi of course kibazo kwolese kano nga so yava mulande jasookedde so kyotegeeza bamuyisaawo yasinga okumanya sebo kibazo yi koleseyo ga enkayana eri mu kibuga mu Kampala wakati abakulembeze abalondebwa abakulembeddwa road mayor ne bali babyukwati ne minister Kyofatogabye simanyi oba ba bureaucrat babadde totally embedded kubanga nalabye nga ababyogerera si ba technical people abali mu KCCA nga okukliaringa streets anti-enforcement team bagisindika naye nga ayogera DC yani Yehudu ne minister Minsa naye olulimi ayogera Lugaya. Anze kyansanyusa mu ebyo engeri meya gye yayogedde road mayor agamba Hudu Hussein ogenda kunda kati nebuuza agenda kukozesa nuclear bomb agenda kukwata mugo kiki agenda okukola RDC ensonga z'abakulu abo bazisotingira mu muzikiti kakati oyinza okusanga nga Sheikh abayise bombi mukyakundaba tugenda kubisana amugande kuvuga Kampala road amugobe mu office ampuliriza gasimbagana ne bannamawulire radio Simba Minsa bw'aba agenze ku Dhuhuri ne Eliasa n'agenda ne Hudu ne Kampala kiki ebintu bizibu kubanga Eliasi bwe yajja e Kampala nga yesimbyewo ku bwa meya abakulu ba Utoda bwe yali akampeiningira obwa meya omulundi ogwasooka ebimu ku bye yasongako olumwe naga Utoda bino ne bino nali nywa caayi mu kifo ekimu e Kampala Kanabi ono yakuŋŋaanirangawo nnyo n'abazungu banywanyi be mu kifo ekyo kuli nampita nanga kibazo nti lukwago mukwano gwo kunze munywanyi wange kakati twagala ogenda omugambe kyono Kampala tumuyinamu omugabo Kampala naffe tuli b'amaanyi ti tusobola okumuwagira bwe tunaamuwagira ajja kufuuka meya bwe tutaamuwagire kiyinza omukalubirira okufuuka meya naye fe atuveeko atuggyeko omumwa bali bagala ttaka tebaali battaka baali ba Utoda konze ebigambo Haji ng'okozesezza bikambwe naga nti kenkulabye wano gwe nkumanyi nti oyogera naye konze munywanyi wange ngakutuma ne mugamba ebigambo nja bituusa naye gyontuma musajja mukalubo genda omugambe era rule of law general ne mugamba nti waaye abasajja baŋŋambye bwe bati kakati kanaawe enkutumi genda abasajja abo bagambe tinze olutalo lwange lw'amateeka bagoberera amateeka balekeraawo okulinnyirira abantu balekeraawo okukola bwe bati balekere bwebanga si bye bakola obululu bwabwe babusigaze mu nsawo nja bawangula nja basanga ku bokisi mbawangule konze era nali ndi awo ng'omusajja wamulaba konze namulaba era message nenjituusa naga nti nakuddamu naga akatubisanye
Yogere nyangwe nakunoga zabike emipiira. Era bwe zaayabika emipiira twasiba yutoda eritale. Kwetwale. Kakati lulo general oyinza okumunoonya ku musaalo wali n'akulema eriaba amuteega naga nti bwana e Kampala atulemye ne bamulinda e Mecca. Omulodi nsonyiwa nkoze lukambo bamulinda Mecca. Kati badire suuka enjeru eyo gye mwekubira bwe muti. Naga nti wange wategedde nti kati ebye Kampala tukoze tutya yutude ino ogikoze bulala. Naga nti apange nti mundeke nebaze Mungu wange nsabe Mungu wange wano we nazze ebye Kampala tusinkane Kampala. Sebo abakulira Simba twerabidde naye ebitabo byaffe tubifunye mukulu Kibaza bituusizza nayinza oga nti oba tetwakoze eki naye katusome house eyo gye babuildinga tulabe waweeri. Mami Colin Mutambo ekitabo kituuse ekya Paul Busharizi nja kubeera mwenkanya nti ono yesi musomangako era ku bookstore bwe mbadde mulaba and Bush sijja musoma ne Bush Bush kolomye mbadde njibuka naye kati nina kitabo kiramba badde njisome ya business nnyo empisi za amaaso sera mu kifaananyi Chelsea wa bifaananyi kibamu ebifaananyi sebo wada hakete kaliko kubanga naye kuliko ekifaananyi ku cover anti kyo nkira eky'omusajja alingiza ampuliriza gasimbagana ne bagenda musiba. And it stores nationwide. Minute Maid Delight. Nurture the moment. Kwata essimu kati buli muntu alina obusobozi obukwata smartphone mu Uganda n'agisasula mu kibanja mpola okutandikira ddala ku nnusu 555 buli lunaku. Teeka mu layini ya Airtel onyiga *175* 94# olwonyumirwe GBM ey'obwereere okumala omwezi mulamba n'ennyongeza ya 10 ku 10 ng'eno ya data okuva mu Airtel buli wiiki oba buli mwezi ku bando z'ogula mu myezi 3 egisooka buli lw'okyalira edduuka lya Airtel oba M-Kopa okwetooloola eggwanga lyonna. Airtel omukutu okusinga mu bya smartphone ng'eri wamu ne M-Kopa. Oli makati gagasimbagane ne bannamawulire gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Nsimba. Peter Kibazo ku studio zo gikwanjulira John Kakande, Haruna Kanabi, Charles Romshana. John Kanabi ono ngeri ya kutega vivi na kuchusa subject ekolete nkokora unakuleggulo ku group yagaye nti naye eno subject eno tugenda kujogerako manyika nabi mumwe ali very passionate ku by'amasomero naye nga engeri ye yadde tega nti tujogereko nga posing a question nayogerako nga Kanabi ali ku nsonga y'amasomero. Kakande ono ayina gye yabadde alepukira eggulu n'aga nti COVID presented the biggest opportunity to government of Uganda okulaga presence mu education naddala platform ya public schools mu public sector. Simanyi eyamupikinze oba Kakande teyamazeeyo nga njagala kumanya then what happened. It was a missed opportunity. Nenzijukira bonna abali mu studio wano tulina we twali tutudde we twali tuyimiridde oba nga tuwayamu omukulu omu omusuubuzi n'atugamba nti every crisis presents an opportunity. Never waste away a good crisis. yali atidde ekirevu kyo era waliwo akatabo sijjukira one of the small books written by those motivation speakers yagamba nti mu buli kizibu mubamu opportunity. Okimanyi nti abantu bangi babeerawo
bafuna ekyokulya olw'okubaawo kw'emmese emmese byomuza alowooza nti is a nuisance, is a menace. Many people earn a living because of the rats. Abakola obutego, abakola obutwa, ababuyimba, ababusuubula, abo bonna balya ku mmese. Ampuliriza Gasimbagano ne bannamawulire John Kamuke n'abazikozesa okufuna district ne bazirya direct. John, the sector as education olwaleero gutwogera abaana baddayo ku masomero weekend nasomye endooza lwabadde lupapula lwa New Vision ndooza later ne monitor ng'atulaga survey report gye baakoze ku masomero n'obweteefuteefu bwago okuza abaana mu masomero nga 17 ku buli 10 gogokka ge baagambye nti gaabadde yegeyege. Only 17% of the schools were not ready. Jamalala wabadde wagasoba 5 ku 10 agabadde nga wogateeka weewaawo gali amalala gali wakati awo gabadde gayinza okwayo n'obubulamu naye nalabye oluvannyuma wiiki eno nga gavumenti egamba egenda ku recruiting abasomesa something like that. 12 zabadde emitwalo 2,200 kubanga bo okusinza wera jirabye nti bajja kuba ku standby kuzuula omusomesa gunta komyewo endeje SS nti wona genda bwe twava wano wiki naweereza akantu ndoza nakagabana ne kakandono ne kanaabi nga oli alaajana oli akubye ekirango ng'ebirango binoonya abafumbi binoonya akuuma ku geeti nga kiraga nti essomero lino abantu abaali bakola emirimu gino baatambula. But that means an opportunity. Oba oliawo baafuna bye bakola ebirala kati kitegeeza eriyo omulala ajja. John, awo wenyini wenye okutandika nti kiyinza okulabika oba okuwulikanga ekibi naye ate ekirungi nti oba oliawo lockdown ne covid eyambye abantu bangi mu luzungu bagaa nti babadde liberated okutunula okulaba byeyegera mu nsi ne bakizuula nti mutuufu webadde yinza obadde nga ali mufumbi ku ssomero omulimu gumumalawo ennaku 7 nga tafunanga mukisa myaka 10-15 tafuna mukisa kutunula naye kati akizudde nti oba oli awasobola okukola ensimbi ezisinga ezadde afuna. Ensonga lwaki abakozi abo abamu tebajja kuddayo mu masomero mukulu kibazo ensonga nyingi ezikwata ku kuddamu n'okusoma. Waliwo omusa MPM yabadde n'ensonga owaawo oyinza okulowooza nti oba oliawo presentation yayo neyadde ku TV namayo ku TV webusoga eyo ng'agamba nti kyannaku nze mbadde mu parliament ibibedda yagamba abadde mu parliament yagamba nti nnaku 7 talabanga ku minister of education nti kale ate nga yagamba naye ati minister of education yakwatibwako ensonga eno kwe tulina okubuuza ebibuuzo naye omukulu oyo talabikako n'okumunoonya situmanyi wakumusanga banoonya omusiiga obulwadde nnyini nga yadayuga bifa ewaabwe naga nti bannange munsaasire ebizibu byammwe mbiwulirize byamasomero naye nemumanya naye minisita yennyini ebbanga lyonna lyembaddeyo ku palamenti simulabangako kale ensonga zammwe nange nfuna obuzibu engeri gye zituusaayo. Kituufu akantu kasome kituufu nti nakyogedde ekintu ekyo nti okuviira ddala mu bafuzi b'amatwale ebyenjigiriza ensonga enkulu ennyo
obutafana amalwaliro kubanga jjukira nti abamisani era batandika amalwaliro era batandika amasomero naye gavumenti yayingira nnyo mu byaki mu yamalwaliro era presence ya government public sector erabika nnyo mu malwaliro oyinza okuwakana oyinza okuga nti obaodi amalwaliro tegali ku mulembe gwanira gagadde naye nga wegali center 3 4 district hospital nakinaki amasomero ekyennaku nti abafuzi b'amatwale tebakitwalanga ekyobuvunanyizibwa nti gavumenti yo yennyini yeekwatiremu ekole omulimu gwabwe bwe nakafuma mu university nagenda nensomesa n'abasumbi ssomero y'abasiraamu ndimanyi obimanyi bulungi naye essomero eryo lyajjawo litya abasajja b'endiga be bannannyiniriro nagenda lya government aided lya community gavumenti eriyambako government waliwo omukulu eyali chief education officer nabamutanga Kakembo nga ava nakasajja kati abasiraamu nabamutulanga nti why okoze okwedde mu gavumenti ebbanga ddene nga mwe musalawo mu education nolatuwayo akantu konna naga nti gavumenti tesima misingi gy'amasomero kati amagezi gembawa mugende mutandikewo musime omusingi bwe munazimbawo n'ebibiina wa kirasi emu bbiri olwo gavumenti ejje ebakwatireko bwe mutakola ekyo temujja kufuna ssomero ate mukikole mangu nga nkyali mu kifo era kibakola oyo mukulu gwoyogeddeko ndowooza yakuwa ekifaananyi nti bwaki nti lyabandiga bandiga yajjamu nga yalina kajjansi yali yagula kajjansi nga yakuzimba kalina nemulema ate kati ekyokumulema otaddeko kyaki kajjansi we namuteekaawo kati community wega nti bagala kutandika ssomero naga nti kajjansi wange waali nsobola okubawola muli nsasula era bwekyali era kirasi ezasookera ddala zakajjansi oluvanyuma amangu ddala nga bataddewo ebizimbe byasooka gavumenti neyingirawo nezimbawo labs nekolaki naye ebadde enkola gavumenti kati city schools ndowooza simanyi oba concept ya community yavaamu nti batandika butereevu John for purely information mu education sector mu Uganda twalinamu kategori z'amasomero ndowooza zaali 3 oba 4 n'omushana ono ayinza okunnyambako twalina ezaali religious faith based foundations pure bannamiryango college babudo bagayaza and the subsequent abo baali faith based abasajja abafaransa n'abangereza bwe bajja kuno okusomesa eddiini naga nti mu kusomesa eddiini tujja kusomesezaako n'ebyensi ne tufuna kategori ey'okubiri oluvannyuma eyali eya community communities ezaawulira nga zaali zirekeddwa ebweru fe abasoma ebyenjigiriza tukozesa nnyo Agre Memorial wali bayitawo kitebi bunamwaya kati abo bwe babagoba ebuddo ne bagaana okubawa eri ne beekolamu omulimu nga community ne batandika Agri. It was a defiance move of the African movement, education movement. Nti tusobola okujeemera bali ne tukola amasomero agaffe. Nebalayo category ey'okubiri mu eyo eya communities ezatandika amasomero gaazo buddu eyo eri abawerako nga tuzimbewo akasomero. Nebeerayo amasomero agaali 100% owned by government. Ago tegawera 100%. Muli ba Odi Kampala SS. Odi Kampala ya bayindi. Well, but it's owned by government chikumi.
Yagitwala amini yagitwala. Kololo Height yali owned by government yali Aga Khan. Aga Khan. Mbale ngama togakwogera ku Ntale. Ntale school. Ndoza Kitante. Those were church. Mbarara High School was church. Otherwise government yazimba Kitante because government yabazimbira Kitante Nakasero Primary kuba Nakasero yali abazungu. Nakasero Primary yabayindi ndoza. Nakasero yali abazungu. Kitante yali aba diplomats. Yanti. Nga uyo nasanga tutandikewo wana banasumiranga. Naye abo bonna government oluvanyuma eyingidde mu masomero kyova owulira kali akagambo government aided. Nti government eyambako ku byenjigiriza. Era se kwetoga naku toga government aided oba private. Teyo egambira nti government owned city schools. Gundi oluvanyuma lwa Professor Senteza Kajubi. White paper ya Senteza Kajubi. Government bajiwa amagezi ejje buterevu ezimba amasomero gayo. Gwe nangwe nanyoza. Era government eyinza okubanga etambudde kirema naye ezimbye yagawerako agali 10 ku 10 government. Etamu eringa kovu scenario. Kati tulina amasomero agali government owned 100%. Tegawera 1%. Gayinza okuba gasengawo mu secondary schools especially. Tegawera 1% ku masomo agali mu Uganda. Ensonga yaki nandengama nti COVID azingamiza amasomero mangi agawananyini. Enjogala ya president imabegako ndoza ni Ministry of Education nga bagamba obate ndo yali Kasaija obate muna sente mugaleyo mugende mu business. President yagandi wawe eri Kalusu bwaba yagudde enteze nezikosebwa tafunanga ko buyambi buva mu government yenyi songa tenandirowoozezza mu nkola eyekigunjufu nti eri amasomero agabadde galina infrastructure ebintu ebitagisa okuddukanya nga amasomero ddala amalungi kati gafunye obunabye emitiyana wano omusajja nga essomero yalifudde hoteri kati era bakiraya nti batandise dde okugendamu yalifudde lodge naga nti amasomero ntayi sietaaga kuwuliriza ebyo kakati ninga nti gwe mukisa gavumenti gwadde funye ogamba nti bwabaawo bannannyini masomero abakalubiriddwa osooka bintu bibiri. America juzi Obama wajja mu bufuzi yajja nga waliwo crisis mbyenfuna government nekwata sente neteeka makampuni naye nga siza kudonatinga naga nti kale bwemunezi obupya munatusasula naye as of now fudamu sente nowekyo kati government enamu omukono bail out naye nga siza si donation actually it was an equivalent to the loan. Nano government esooka ebintu bibiri oba bananyini b'okubasasula amasomero gagende mu maaso kubanga olina infrastructure olina basomesa olina system gyataddewo balina lwabo balina baki kiba kyabulyaza amaanyi okuddira ebibadde essomero n'oleka ne lifuuka ekiraalo ky'ente oba eddundiro ly'enkoko nozwa omusuubuzi n'azimba shopping mall wane Kawempe egamba tekikola sense naye nga ndowooza nti ekijja kwongera obusobozi bwa gavumenti okubanga erina amasomero agaayo kubwayo. Ekirala mukulu kibazo ekiriwo ndowooza kati esinga okubobya omutwe abamasomero naye n'abazadde nti gavumenti eyisizza nnyo mukole kino naye bwe kyeyogera ssebo kirina element ya sente teri kyabo teri gaba nti bw'omugamba nti mubeere ne temperature gun mubeere ne naasi ku ssomero mubeere nakino John mulimu ebiri basic naasi ku ssomero was an original requirement. Somero ki? Buli somero
kitegeeza nti amasomero gaali tegabayina bubenzi we asomera primary sala bako kunansi yali ali required kanabe wali josomera primary oli mu middle class middle class school John ebbanga lina nyumya ne mukulu Fajil Mande ebimu ku byakomyawo baali baziyita basic what requirements ngera Fajiru aga nti nze kiwandiiko kyensoma saakiwandiise mukulu w'ekibazo njagala nakisanze mu ministry naga nti ekibiina kibeera kya sayizi eno kibeera n'amadirisa ga sayizi eno ekisomero libeera n'ekisaawe n'ebirala to the extent that nga tunyumya ne Fajiru yangamba nti ekisomero terina kubeera na bagla proofing mu kibiina era batuwa nali terina kubeera na bagla proofing negenda oyite wano buli ayina essomero ayinamu omutayimbwa tegwogerekeka obunene. For long time nali ku management committee eya committee school yaffe endeje ey'Abakatuliki batuwa okuba UP gatwandika batuwa ekizimbe kimu naye ebimu ku ebyo ebyajjanga biri standard nga mu madirisa tebateeka mushata kifo era temuli mitayimbu abazungu bamala kujja okuva Catholic Church erina program n'abazungu mu Northern Ireland nibaweereza abasomesa okuva mu Ireland bajja babeerewo akaawo myezi 3 ekiro kyenkuba ne kijja ekyamaanyi ekibiina kyonna nekijjula amazzi omuzungu bwe yaddayo n'alicommendinga the most urgent baba wa madirisa kwezi obuyambi okuteeka madirisa nebwegatagala kanaabi enjawulo eriwo nti mu kukekkereza kwaffe twatta concept yonna concept y'embalaza ennene abasoma nange ejinja Kaloli boys olubalaza lwe baateekangako lwabanga lwa mita 2 lwabanga lwa mita 2 nga nedirisa ne bwe litaggala emyaka egyo temalina babbi egyo emyaka mukulu kibazo ebyo byoyogera omanyi nze ntera nnyo okugamba nti ebiva mu ministry ebiva mu boardroom ya ministry bireflectinga oyagala mu ministry ekole ki because John nkuwuliriza ensi ebadde court ne dilemma mbadde ndaba abangereza bagambye bagenda kutestinga abaana buli week bagenda kuweereza test kits bagambye tekiri sustainable nabo naye bagenza okwesanga nga requirements ze beetaaga okukola ekyo tezimala. Nawuliriza parliament y'e Bungereza ngera jana nti bw'osaba social distancing mu bibiina nti twetaaga capacity ezimba ebibiina ebirala bweti oli naggaga y'omu ku batugabirira era na wano National Planning Authority yakola blueprint ekyetaagisa Uganda okugulawo amasomero successfully kyetaagisa abasomesa bameka bujja okurikuutinga kyetaagisa classrooms meka zonna okuteekawo kyetaagisa ki nga sente ziri mu trillions nga 10 government nebivaako kati ebyo ebimu ebisinga obungi biri mu bigambo byonna byeyogera nti essomero andi kakati obuzibu bwange nabo nti bakola pronouncement nga bamanyi ddala tezijja kutuuka tebaziina Haruna because for me tutandike embeera gye tulimu ya crisis bino John byalaja na tebyatandise kati amasomero ngambye wuno wano Kasirivu wuno agamba yeje yasomere bombo teyalaba ku nurse exactly oka ku nurse nga ngeze boarding school ne Kampala high wano saba ko ku nurse yabangawo nga tabakola ko bukozi nenga wali naye nga basically for me I'm saying let's roll secondary sara bakuna naye actually they even pay government aided
basasula omusawo and it is a prorata, it is per capita nti bwe mubeera n'abaana 5 babawa nnaasi omu. kakande bw'okebera recruitment policy ne bannaasi baba postinga whether gye bali oba tebaliiyo is a different subject. Naye bagamba nti essomero ery'abaana 5 baliwa nnaasi omu, essomero ery'abaana 1000 baliwa 2 ne babasuubira n'okukola mu shift. Kati mu ssomero mu ssomero whether or not gye bali is a different subject. Buli ssomero erya secondary mu Uganda kasita baliteeka ku O-level status babawa ba laboratory technician by your number. Oyinza okutuuka ku ssomero nga taliiyo nga lab technician yafuuka musomesa mu kasomero akaddako naye baamurecruitinga mu nsonga zino njagala ku emabega eri bwe gutaamu akaguli kakando no yagenda n'aleeta nti waliwo kye bayita multiple organ failure. Nti ebitundu ebisinga osanga bikoze eki covid yatusanga nga ekibumba kidini nga birwadde kale naye ate we tutuuse mukulu kibazo nti ate kati birwadde nnyo. Naye ndowooza ensonga y'akakande gyadagezaako okuvuga newankubadde mu bulwadde obwo nti tugambe mulirwana tutaase ono ye tumutwale mu ddwaliro bagira bamuteekaku bagiyita dialysis nti bajja mubiri ne bafuwa asobole okugira ng'akola ki ng'atambulako. Naye mukulu kibazo njagala topic eno bwe tuba tugitunuulira tusooke twejje ne muzi boardroom oleese ensonga nkulu nnyo nti waliyo abantu bangi nnyo abasirise nga baweerera abaana abatali baabwe mu kisa ekyo n'omutima ogwo okuganja omwana wa mukoddomi wange ndaba tetukwateko jono oyinaye tumwana tumugatta akole ki agende. Era abamu bw'oba watendinga nnyo zi graduation party zagandi njagala kufukamira nagenda nampa ekitabo spirit eyo nze gye ntunuuliramu nga tubadde mu myaka 2 sekita n'ekomawo ng'abamu bagamba nti n'amasomero g'abambuseeko n'ekiki. Fine, if you entered it as a business yagudde sikyo naye omwana ono njagala mutunuuliranga maama w'Emitiyana nti Kamabaale owa NMS ye yagenda nti Mitiyana egira erinda naye waliyo maama alina abaana 3 2 bafiiridde munda dokita waali asobola omukolako operation omukyalo oyo tumulowoozaako ddi ye mwana ono nze gwenda bajje wange mu lujja n'abuuka n'alinnyirira omuddo gwange naye singa abadde ku ssomero yandibadde ayina opportunity ye mmande ekyagamba nti tuddeyo tuteekewo n'ekisaawo omwana wanaakola ki primary kid ayagala kuzannya bw'ava mu kirasi adduke okujja mukulu kibaze wamwe kawempete byaliyo ne mubaamu naddala abalenzi balina okwesamba ku mateka. Kati bwe tuba tuvudde mu mbeera eyo ne tutunuulira omwana nabadde n'omwami omu sijja kumwogera naye yagambye nti bannange ministries abantu mbeera nabo naye they are totally empty. N'olwekyo ffe nga abali ku ssomero nti nabo bennyini bwe batunula bwe bate yeyo yogambye nti plan ejjalaga billions bweziti naye nankani webiri naye n'obabuuza nti mwezi omugenda zijjawa kakati bw'obanga obasuubira mu solution priority nazo zweziri nti bw'oba obasuubira mu solution abamu nabo batunula butunuzi. Mukulu kibazo baatugamba nti NCDC ezene gye bayita abridged curriculum nti olw'embeera eno eriwo mwabakugu mwatuula ne mugamba anti nti bw'aba sayansi omwana bwe tumugiramu gino emisingi akola ki nzija abasomesa obabuuza olwaleero nti abange abridged curriculum mwagifunye NCDC yabaga nti ate ensimbi zirabikako okumanya byafuuse bizibu ebyo ne basirika becwe ne online byetuga nti tuzze digital omusomesa agandi kantwale ka flash kange mumpe ku kagundi ako nkole ki
namugamba nti tebiri accessible abridged curriculum. Twogedde ku nsonga y'abannansi. Twogedde ku nsonga y'abannansi mukulu Kibazo nti buli ssomero kuba tuli mu crisis, tukyali mu bulwadde, weetaaga n'akwata ku baana. Gavumenti nze ndowooza nti erina capacity esobola okugamba nti buli masomero 10 we muli tugenda bawa Nansoki at least buli lunaku asobola okutambula. Eyo burden nebanga evudde ku ssomero ate nga ne bannansi weebali nti tujja kurikuruutingayo ba myezi 6 tukuwe oba tunaakuwa emitwalo 4 oba 5 eburden eyo eve ku ssomero. Mukulu Kibazo tuyina challenge endala. Ago ge masomero ga private goyogerako. Ndi ku masomero gonna ntunuulira mwana. Ntunuulira mwana kubanga government nze kyensuubira nti buli lya government eri operatinga lina semusawo bali kuruutinga kusinziira ku simaina baga nti tetunaba kufuna sente zinasasula. Era oluusi oba wa mukisa n'obeera mu abo abateddegwa ku lukalala olunaafuna bannansi. Si buli omuntu is automatic. It is not automatic. Kitegeeza nti bwe batokosezza Nansi ali ku health center ya government mu area nene waga nti ono ali separate from the COVID ne bine embeera eriwo. Kitegeeza nti olina money power ey'abannansi nga 5,000 available. You have recruited, deployed and given facilities. But John, you see, there are no new opportunity for a government. Those are 50,000 jobs given to Ugandans. Yes, that's true. It's double. Owadde banna Uganda emirimu naye n'owe essomero omukoze eki kyekino kakande kyagambye nti gwe olinga asoma Riot Act owe essomero tugambye toyongeza school fees. Amazzi togamukwatiddeeko, amasannyalaze togakutteeko, emmere togitunuulidde kuba togambye nti naffe tutaddewo subsidy akawunga kajja kubeera bwe kati. Amazzi gwe woosasulira 3,000 unity ono ajja kusasula 1,000 mu meka mu bitano. Kati just one second. Order y'obutayongeza fees ekwata ku masomero ga government aided ne government owned oba gonna. Nze kati nja quotinga Kaduchu si minister wa state for education yabadde in fact gunie yabadde private schools abongeza sente. We are coming for you. In fact we are coming for you. Under what legal instrument? I don't know. Woba nze nkuddamu kyongamba minister bwe ayogera nze ndowooza nti aba ayogedde ng'ategeera kyayogera era nga n'abamu advisinga oba PS oba ani amugenti eyo ye position ya government. Tweet tewagirabye. Tweet esobola okubeera in error. Government ya Uganda yatandika ddi okudetermininga prices for commodities and services. Okay, that would be another debate. Era abantu kye babadde babuuza. Naye ekirala nze nage ntandikira ku musingi ogw'okutunuulira under what legal regime does a certain Moricho Kaduchu Chikuluma pronounce herself? Anti boga ekintu kigero kimu. Operating wadi eriemu. Tujja kujja ko license. Full stop. But that is illegal. I take conditions are license. Conditions are license. Conditions are license. Tezili mu pricing. Sebo. What is the basic pricing for an education institution in Uganda? Every time there is John, an issue. Omanyi njagala nnyo bana Uganda mbagambe. Under what legal regime would SFC hold Kakwenza? naye gwokiraba under what legal regime gwokiraba nti would the police not abide by the court order? Gwokiraba nti kooti esobola okuodalinga amagye. Mbuuza kibazo ebintu birabuno. How can a magistrate order military? Omanyika naabi abantu baffe tubabuguumiriza. No, wait abantu tubabuguumiriza ne tubawa impression
nti ebiragiro bya minisita Muricho Kaduchu atuula ne minisita munne mukwano gwange Honorable John Chrysostom Muyingo aina amasomero yandibadde basically kyasooka okukola amubuuza what is the operating system, are you able to control fees in this country? Kubanga abazadde bagenda kulw'omushana primary school oba nursery school ono proprietor kankujukizeeko omukulu Yoweri Tibuhaura Museveni mu lockdown nga zitandika yakolanga pronouncement era se police bakutwalanga mu court egafu defying presidential directive okutuka coach begamba but where is that written there okutuka DPP begamba mulina okubeera careful ne mweshwadinga anti presidential directive eri somewhere mu such instrument I check nayo kateka such instrument to enforce the presidential directive na ye kati wewunye wa police akucharginze for defying and the policeman omusubira nti every day asma penal code. No, the president is a person authorized to make a directive. Mukuru kibazo tuddeyo ku debate. So wabuuziza what should be done. Kuba kyabadde ensonga. Era we tutandikira. Tukugamba nti bw'oba oyagala Nancy ku ssomero. N'essomero litunuulire mu mbeera gye libaddemu. Leeta ku ssente z'omuwi w'omusolo. Ogende nti bannansi. Eyo badde tujje kugjeeko. Tutunuulire obulamu bw'omwana nga waliwo Nancy ajja okukola ki bwe bitafuuka ate bya mwana waani agenda okukola ki okubeerawo. Ekyokubiri mbadde ngugamba mukulu kibazo gw'oli musomesa baticha babagambye n'amasomero nti abaana bonna ababadde mu bibiina biri batambule butambuzi nga baddawa naye abaana jjukira abamu baali tebannamalayo odiiringa n'omwana wa S1 kawalaka nga kali mu P5 kati kagenda mu P7 I saw to announcement here ekwata kuba senior 2 eyo butasasula obatasasula abaali bakasomako wiki meka yes naye lindako omukulu kakande njagala kuwaja senior 1 baali bakatandika batandika curriculum empya n'abasomesa bano bakibazo baali bakyabayisa mbuyisa ne material nga bayina wa term 1 kati omwana oyo eyasomako weeks ndoza baziringa 3 oba nnyasima kijukira bulungi baamugambye agende mu senior ki omusomesa wa senior 2 kati alina okudiiringa naye ng'akavalinga waaka wooli gw'ataakola ki ng'anoonya abridged curriculum ene eyangu gye yakendeezezzaamu tebiriyo tennaba kulabikako baabawadde ebitabo bya homeschooling si curriculum kwe bagenda okukola ki manuals eza senior 2 teziriiwo. I think Kanabi oli mukyamu ndi ku management ya somero Kanabi manuals bazi producing please let me inform you muyinza okubanga mwaziteeka mu buwandiike mwaziprintinze. I don't speak for NCDC naye nsobola okukakasa nti my sources are decent baprintinga babadde ba rolling out babadde bagenda nga ba rolling out nga buli gye bakola roll out gye basomesa abasomesa bakola training of trainers tebasomesa buli musomesa kuba abasomesa baali basuubira nti bagenda kuyita abasomesa ba district yonna bajja ne bagamba nti tulina district 3 to trainings ba trainers of trainers ne tubawa materials abo bwe banaagenda okutendeka bannaabwe batuuse materials. It's okay. No, it's fine. That concept jayogako boita which is okay nti or training trainers of trainers kakati kakande ye go trainings agena training abalala okay omwadde resources to convene the other group naye trainings baba wadde omanyi nayogedde wano nti waliwo ebintu bya boardroom ne bano oluzungu and accountability kakati nze kanjogere ng'omuwalimu w'omukalabanda ku muzikiti
Wawe tuba tuganti abantu basadde. Byamadarasa tetwaba wadde. Nga ntunuulira baani abakola ki? Abasadde. Naganti abasiramu ba wano basaala. Naye nga ne sapatu ku mulyango nzirabe ezikola ki? Nze wenjogerera. Mu masomero ge mmanyi. Ne mwendi. Zino manyo za musajja ono zayogerako. Mbuuza abasomesa nti abange bino by'omubirina nti wallahi twakewuuba ku NCDC emirundi n'emirundi matiriyo baatugambye mugira mulindako. What happens for my experience? Bwe twakuba matiriyo nafuna omukisa nenjogerako ne person ali involved in production. Nagamba nti neewuunya nti emukono twaweerezaayo copies 2. And that was material for, I think, HSC. For the whole district. Naye nga bagamba nti that's you boss information. Naye nga bino reality. 200 copies don't even cover a single school. Nayo baaleeseyo erezeza HSC ono zayita manyo. Naye simanyi oba ziri manyo naye baaleese gwaka ow'abaana ba senior 6 copies embale ne bagamba nti nammwe mutwaleeko wali ndowooza bajjuze whatever. Naye njagala kumaliriza n'ekisembayo mukulu kibazo mangu nnyo. Mbadde nkugamba nti nze we forward yange emu kwekyo recruit naye ne kubasomesa gwotusinga okumanya ebyobusomesa kuba mpulira waliyo osomeyi Wakarodi ne Kakande yasomesaako lesson zimeka z'ogenda okuhandolinga naye ohandolinga omwana ali mu classes zimeka 2 eri gye yabuuse nene empya gyakola ki naye bakusigaza ku lessons ezimu handolinge waka yenna oli nono. Nze ndowooza nti government yandibadde yakisa nga bino byega nti si kubeera ku standby. Tuleeta abasomesa emyezi tuwongereko ku ssente zaffe zino ze tulina. Oba oli wa private oba waaki ono aliwo myezi 6 utilize that teacher ayambe ku oli abaddewo tusobole okutambula. Gasimbagane ne bannamawulire. Nina Charles Romshana, nina John Kakande, nina Haruna Kanabi. Kuzaayo baana mu masomero. The expectation of the education system ne work around what you have. Yes. Waliwo work around improvisation chiche tunakola. Of course obwali obusungu bwange ne ministry originally kwali ku insisting nti curriculum tujja gikwatanga bwebadde nti we will not abridge. Naye oluvanyuma ministry yaddayo naye kuba mu kifuba negamba let them abridge. Of course without a doubt only to the lower secondary. Yes, lower secondary curriculum kubanga abo baali tebasomye ne ebirala nti tudiringa n'ensi nga n'ebyokufuna mu ebiri. That is also a reality. Yes, because waliwo wolabira project olinaga nti abantu abakola ku Slim has been one of the enriching projects. Faiza Manyoma gobage yakoze mu Uganda. I mean no mu Yunsi. Faiza munsi yakoze ndowooza was it 300 billion US dollars as profit. Ne government zayingirawo kibazo lero tosasula vaccine. Government yagamba but kana bidiru wasasula vaccine. Ngambe ne ya COVID anyway ya COVID. Yes. Kyenkugamba nti government yayingirawo naye Pfizer ye yakola mu sente. Every time there is a crisis ebaya abaji benefitingamu. The job of the government is to ensure the quality of service and the delivery of service. Naone Uganda leo wafunye COVID. Nange nandi yagadde mufunemu. Wewawo abalala bakaba amaziga. Gasimbagane ne bannamawulire na Radio Simba. Pira kibazo mu studio zo gikwanjulira. Haruna Kanabi, John Kakande ne Charles Romshana. Karoli. Mkuli kibazo ekirese topic eno eriyambuuza mbu ngambi Karoli proprietor mu education rudda wa Salongo Sempagala nakomyawo ntinze nyina amasomero omukulu yaganti oli proprietor moderator
As it was, you never denied. Yabadanywe de coffee. Kati kulwaki tuli mu kavuyo kano akavuyo ke tulimu kaleetwa kirwadde kyetuyita that time yali second wave ey'ekirwadde ekya covid. Now kati wetuli kyenjagala tutegeere nti mu second wave ya covid kulwaki amasomero bayangu okugaggala mainly ga boarding sick base zajjula ne classrooms nazo nezifuuka kana ba dressing yo ne classrooms nezifuuka sick base kati nga abaana tebayina webasomera. So the way out was n'amasomero negakweka information gategajiwa ekikulu nnyo nti galemererwa gali gagala gatambulirawo mpola mpola naye ne galemererwa olwokuba nti classrooms zafuuka sick base. Now wetwogera leero sirabawo ssomero erina sick bay esobola kulwaza 1% y'abaana berina. Tebali suppose na kubeerayo babanga basangidwa nga balwadde. No kyengamba waliwo kyosookerako nga tolanga kubatwala amalwaliro awalala but waliwo kyosookerako sick bay panado biki yawo n'omunaasi gobadde oyogerako because mbaddewo mbadde nyine hard experience Ghana Matters awo muwala wange yali ayinamu ekifuba allergies so nga tetuba mu sick bay buli mbeera bwekyuka nga sick bay mbeera bwekyuka nga sick bay naye ekinalaba wali nga abaana ne sick bay yokka naye ng'ebeera congested. So tewabeerawo ndowooza oba kupulaninga engeri amasomero gye gagaziya sick bays because they are not hospitals. But it's called the sick bay. I'm not saying hospital. Otherwise the one about the sick bay. Or otherwise the other option yanda badenti awali esomero at least wabeerewo eddwaliro around. Now second wave yasanga abaana ku masomero si bwe kiri. Now this third wave ate esanza abaana nga bakyalika. Second wave yabasanga ku somero ne tubagoba badde eka. Now third wave ebasanze eka kati baddeyo kusomero mu third wave. And my submission erinti this is politics. Mukulu Museveni kyazitoye eri gyali nga tasobola gamba mugira mulindako because it has become political. But tekiri sensible ng'olina third wave gyotanaba kutegeera bulungi ate abaana kubazaayo ku masomero. Ekirala we are operating on hope nti tuyina essuubi Omicron ejja kusaasaana ku speed gyesaasaana naye tegenda kutta. Bagambye nti Charles, if schools do not have enough classes, do you expect them to have space for sick days? That's what I'm saying. Tetwakozesa experience eri now to plan. Because bano babayogerako ba minister abo bali baagala bakigumire naye ne balemererwa nga abaana balina okubasuza mu kirasi balina okulwalira mu kirasi balina okulwalira mu waliwo n'amalwaliro gentambuddemu wano ng'olaba cannulas simanyi kati oba otamba n'olaba obwana engeri gye bulina cannulas kati nazo zafuuse ng'esize like now more or less like a fashion naye otuuka mu ddwaliro nga abaana balina cannulas ku ntebe ze batuulako because I'm talking about private hospitals nga tezina na capacity. Now so tuli hope Omicron ejja kusigala ng'esaasaana naye tegenda kutta. That's an assumption. Oba wakagagula obwoti n'esaasaana ate netandikirawo okutuga. IHU nayo yazze. Now mukulu kibazo kigambo kya Luganda kunuga. Mukulu kibazo twetaaga national conference. Kikozesebwa ddi. Twetagawo national conference. Twetagawo national conference. Abantu tutuule twogere ku byenjigiriza. Nga bana waliwaka. No, chinga because olaba tubadde twakabyogerako emirundi egiwerako wano gasimbagane. Naye buli tubyogerako tubeera mu lamentations tubeera mu kukaaba mbeera mbi. I'm saying so we need a national conference.
abantu ino okutuula ne tu discussing ekizibu kya ebyekikugu ekisooka tebabiweereza buli omu tetugenda kubuuza buli omu but in addition to that amwe mukugu amwe mukugu nkugambye ebyekikugu tebabiweereza buli omu naye in addition to that baddira omulundi ogwasembayo ogwakola National Education Review yali Professor Senteza Kajubi aba tebafa olw'ebiwandiiko Professor Senteza Kajubi ne banne education white paper ya Senteza Kajubi yafuuka policy ebadde evugirwako ebyenjigiriza is actually under review right now. Mukano go Mushega mukulu w'amanya Mushega nena sasa baliko nena sasira kwali oh okay I didn't know about Nasasira mukulu w'amanya Mushega kano ne banne bali ku mulimu gwa kwetooloola Uganda batandise simanyi oba batandise bali ku mulimu gwa kwetooloola Uganda Uganda nga babuuzani bogere n'abasomesa bakomewo bawandiike ekipapula ekiwandiiko bakiweereze in the line ministry reviewing a policy ekomewo discussing ne parliament babwe Uganda the next direction. And I am saying because kyogerako kya Senteza Kajubi omugenzi the white paper eyo najirimu one as a member of the University Council wakana legal president ekyokubiri na leading ko strikes kuyo ekyokusatu nakola ne need student scheme ekyo nakyo kyenyumiriza ya strike kyengamba anti because I was operating there is a point I'm trying to build on that if abana babanga basobola okukola uprising bukubinte bitali bitufu mu education system kulwacha abazade mwete musituka why abana baga this is incorrect and in kwacho kolabera cause me as a student nalaba that time nga government tusasulira fees tuition naye ekitujja mu education cycle kutajamalako one twalite tuina mpapula n'obukalamu ne transport only those three nganwani amanya Mushegawo and I defeated him Sibinganzi just set house direct. Why? But you are part of the parentage of the nonsensical system. Abusing a systems negenda direct in the mutika sentence. And you see what Mushega insisted on is that the systems you see, work. The reason is kati mwene mutandika culture yebisawo. Charles Mugoye debate joyagala. Charles ono yafunanga kutiyaza sente kuva mu State House twala yokutia direct. Why? Because the education it is nonsensical. It is what has ruined this country. Look, chibazo tunakulya migo. Tona kufuna society nga chamuse ni kuwe migo chovolaba ebintu obitwala ki elite. There was a problem with the education white paper ya Senteza Kajubi. You see, chovolaba yaleta crisis. Naye wejiretera ekyebuzibwa nti white paper joyogera ko you are implemented. And but you see, even when it was, what I'm saying that Muizi, or part of it was implemented. Jesus Christ. Muizi, who is not a technical person, yakora uprise. Why? Because the education white paper ngejira mu structural adjustment program. Government eyagala kuva mu kusasulira abana teyagala kuteka sente zimala, because the whole thing was about the cost. In government eyagala kuyingira mu kusasulira education eyagala no ku withdrawing. And I discussed it with the president yenga agamba nti bamugamba nga tu discussing aso bamugamba nti ensimbi ze bana saving mu higher education zigende zisasulire UPE, right? But what was the effect? Nga Charles Romshana avudde bugangali nga pagenda kumalawo the education cycle. So the likes of Romshana kateba kya asoma, you don't want to know where they have been pushed. So if the students can make an uprising, but it's a disaster. So if the students, nature Charles Chabagamba is actually not totally true. You need to go back to the paper because it is published. I've just opened it here. Senteza Kajubi's recommendations. One, yali aganti government increasing funding ku science education ku universities nebirala, but Senteza Kajubi in his paper insisted on government funding basic education.
basic education. That is primary and secondary. Aren't we there? Of course. But you see, where he has a point. Nti shift here. Yaja as part of the World Bank IMF. Yes. Recommendation. Actually demands. Nti mwa Africa. Temusanye kuteka nsimbi mu university. Muteke mu primary. Yes. Creating critical mass. No, but Temusanye science. Temusanye kusoma engineer. Kusereza ku simu za. Temusanye kusoma kwa engineer wali na busawo. Mwe abana bamwe basomeko. Mukuru kakande. Bona some. Mukuru kakande. That's where it comes from. Mukuru kakande is a CEO. Baba sense that kiteka munankaniye. Then he was also under the influence of the World Bank. So mukuru kibazo. Kutegereza government following the World Bank program religiously kubanga emyaka 2 obana okusoba terinyisanga muwendo gwewerera ku university 10,000. Actually Makere alone admits 15,000 20 Chambogo nawe another 15,000. Na government is scholarships. Boss nabo bayongera ko was Kati then they went into hiding. Ntikakati tunaka loan scheme has caused a problem in the US. I think you see what Biden is doing. kakande nabo bayongera ko zari negotiations zange ndi mukuru Museveni as a good president tebyali mu system zono zo ulira bya white paper yo abakajubi ba munyamushega neberala. It was just political. Actually, but anyway, the solution was to scrap. Yeah, very good. So all discussion. So why did we there? Until we scrap government scholarships, as if they didn't study on government scholarships. So quite were on the need a student scheme. So the need a student scheme yaja because the white paper they are tunulira omwana w'omwavu. Just moving to the challenges of the day. Vamo need. Problem where you know I know how much romance. I know the romance. You know how much you are interfering with my subject. I know the romance you have with the needed. And it was in Nide. Or he used the slogan of Nide to make money. Now, so government I don't know what has happened. Government yaragide has ordered abamasomero balimo kwongera school fees. Si lwakuba nti erumirirwa omwavu no lwakuba nti etya nti abazadde bayinza okubeera political ne batabuka ne babeerawo ku crisis and indeed abazadde babananga tebatabuse if they don't rise up ojja kulaba nga mpola mpola bakivuddeko mpola nekikola ki nekiyitawo now so Kampala parents I will use it as an example. Abazadde bali tebanoonya bizimbe ngetandika. You remember around Kasole bwerere. Kampala parents abazadde bali banoonya the quality teacher. Umusomesa. Bachuzola ntabasomesa abaluza abana batano okutwala ya abana. Sudiri wajira ne Kasole bwerere okumujjawo. Now it's about buildings. It's no longer about kachobola bane corrupt system yaba UNEB. Awo nayo weyingirirawo. Now it has become business. Oya you know kufuna nya abazadde bonna bagenderi amala yongere so we now need a system overhaul. Siraba how esomero nga Kisubi buddo ago ngega ino okutwala cream really UNEB esazeewo cream yeno kat eyo cream yonna egenda mu somero limu that the school would admit abona bokka. Then Zimbabwe high school so the makobore kateza good as kitunga nti abali mu musigale muri condemn. Yes, no that system is very unjust. You know kutuka and but Charles you see or you get from a virtual world tell you the reason systems create a selection mechanism is because of the numbers they have. Government ya Uganda setting a cut-off points nga mugenda makerere. The cut-off points are set by the number of spaces against the applicants. Bwe mubanga Kisubi bagizimba ne bagibalekera nga temujongeddeeko bunene nga mwina abantu omutwalo gumu. Kisubi must create a criteria esivinga culture abantu 2 oba 3.
Kisubi has not said gwe Makobore totwala banya. Namiyango has not said gwe Kitunga totwala banya. Ya gambye space jenina ejamu abana bibiri. Abana bibiri mbafuna antia. I must create a criteria. You see the chivazo. Me, I'm looking at the unjust. I said the word over. What? Tojja kulowooza nti owebuddo admitting mu baana bibi batwala atwale n'afunye aggregate abiri agambye bano bwe bakoze eki bye bansabye nva waggulu the best yitawo wenkoma genda to the next. You see, you are only explaining an unjust system. It's just what did she? Sala kwacho yo nze nkulaze kyendabye oba kyamu is a different matter na enchikulaze nti government eyino okuyingirawo abaana neba distributing mu masomero. It has to be, because you see it hasn't worked in Russia. It didn't work in China. It will work in Uganda. It cannot work. It doesn't serve the country. It will work in Uganda. You see, Chivazo, you said I'm a sadist. You see, this teacher, this parent, the elite parent, Bachivazo bano, they wanna kufuna stress emala. Bwana kufuna stress emala. Bajja kuvayo basituke, balwanirire abatesobola. Yesterday I talked to some guy called me. By the way, are you aware that now pumping at petrol stations because they are now in formal employment? You know that. But university. So you have a huge group of people, a huge section of the society, and it is unjust. But the question is, the question, and that's where the problem comes. Lwaki tulowooza nti buli mwana asomyeko anagenda ku university? No, I'm saying education. I'm talking about affordability of education. Bwekina okubeera. Yes, affordability. Tosobodde ku affording agenda ku university, look for the next best. No, you see, okay? The next best study. Ekyetaagisa kugamba nti buli omu. No, John, I want to use myself as an example. After A-level, I went to a national teachers college. Yes. And studied. Yes. And became a teacher. And I became a teacher. Then up to his subsequently, yes. Get your own means. Yes, on. Yes. Banji ngamu abako ebyapa. Impale kuzukuba ebyapa. You see. Ebiraka. But I'm saying kati you now you are endangered. Some of the best generals in this country. That's also that's incorrect. Are not me. I'm looking at top students. I'm looking at Charles Chanyonyola. Mumubadani fair. Nadala mukuluka kande. Bubabuli lwabatandika. Njagala nyagguse ensonga ye. Jayogerako of the unjust system and the solutions. Ndoza alubuza nti tuka wali ku nsonga. Kati mumuwa omukisa. Bagala balekeyo. No, tozira. Bwanga tebagala baleko. Ise churu ncha katonda. Churu ncha katonda. Oli makati gagasimagane ne bannamawulire. Omanye ekisooka nti Charles ebintu bye bimulemye okunyonya. Charles is used to an audience that will not challenge his mantra. And the word mantra, Charles, mantra, etegeeza nti ekintu okiddamu lunye, tochiwa logic, tochiwa rationality, but because it is a mantra, abantu bakimanyira. Charles, stop selling a mantra. Get to reasons, get to rationality. Nkugambye nti bino bye tugamba abantu tuli unfair. Ekisooka bwe tugamba abantu mukubanga education eri expensive. Kanabi, I use Kanabi when I give talks to people. Sigenda kuwa details about people that understand that you can take your children to affordable schools and they succeed in life. Without his permission, I have used Kanabi. Nenganti, you can use Bat Valley Primary School and create an engineer. You can use Bat Valley Primary School and create a medical doctor. But parent be Uganda, echimu ku bizibu bye tulina ebisinga obunene. Buli omu
aganti omwana wa Rwomshana asomawa Rwomshana jasomeseza abaana sobola kusomesezaayo baana nze natuukayo ne bampa natuukayo ne bampa fees bill ne bampa nempeta tewatunula mabega nempeta agamba nga nti sigenda kudda isi kibazo embarrassment oli mulimba I didn't know because kibazo yampa reason kuwaki tagenda munankana wali basically it's about religion nagamba eyote bayina y'obukristo only eno kubanga yaranga gwe yensonga ne kumatiza mukuruka kandi nga bwe yatunula mune kasabe kadabi chance okay je tusibira nti njagala njoba na Uganda babere ne value system egamba nti kanabi kibazo nti asobola okugenda kwa SU simuinako mtawana I actually support them bobo ina capacity to take your child to Turi in Kenya to ISU in Uganda please go bobo capacity yo ya kutwala mwana Jinja Karoli boys mutwale yo obuvunanyizibwa bw'omuzadde is to engage in the education of your children. Definitely. Nebwe munamutwala ebuddo. Nebwe munamutwala egayaza. Nebwe munamutwala ISU. If you the parent you are not engaged in the education of your children, nga wabalesewo gwe wetwala gweraba, you're wasting your time. Stakeholders wali basatu. Omuyizi, omusomesa n'omuzadde. And of course, let me say the other one. Kana abyampadde wano tweet ya Moricho Kaduchu, Minister of Education. The minister speaks from a void that is informed by no policy whatsoever. Tebayo parent yerimba. Nti bwana agenda mu Kampala Primary School. Gayaza High. Never muwa bill. Gayaza High, I can even give you a benefit of doubt because it's government aided. Never kuwa bill ya school fees. Ogenda quoting a minister. That is rubbish. Mukuru kibazo. Tolowooza nti minister I expecting amasomero goberera tweetie. That is for the media. It's not for the schools. And the schools know better. Baba inti ne minister yenyenyini yajja okusooka okusasula ensimbi ziri. Charles Romshana. Nkuru kana hivi. I will address you on this. Ndozo kiraba how sweet it is. Okuwulirwa. Oboli mchamu obatoli mchamu. Gwe kibazo owulirwa. Wewadde obuyinza no yogera ne wewulira. You listen to your wadde obuyinza nawe wewulira. No, anti sikyengamba tabumpa. Tampa that right. Wadde omukisa. Tampa that right. You see, amawanga gasettinga national value systems. Countries, communities, societies. I will give an example waffe Jenva tuyinayo kyabayita ekibiina kyabataka kwezika. Abantu basalamu kwezika. Kyebatunulira kati. They contribute money, omuntu bwofa baliye. They are not looking at contributing money kwesomesa. Kusomesa abaana bawe. Bataka kwejjanja batekiriyo. Ate tekiriyo no bataka kusomesa abaana bafe tekiriyo. Kati so we can have a value system. Nti buli mwana ayagala okusoma asoma. Meaning take ensimbe ezimala mu public schools. So that the private school a option. I agree with you. Yes, but you see the objective reality joining ku ground is that government is not investing in public schools. What you have there is a disaster. So and we are going to achieve it. This is politics. It's political. With the investment in but it is political. Why do you think? Now, so finally, Mbabire, waliwo services. Waliwo service nkugambye kyanyina kanabi. Waliwo ndimukiriza. Nimukira nti Katonda wa kisa. Agenda kubazaayo eka. Mujja kulumwa okutuuka we munakkiririza ne tutuula ne tulaba abantu buli mwana asoma. You see, kibazo, there are services. You don't leave the private sector. Yes, and these are three. But you could also add others. One is education. Eyokubiri is health. Neyokusatu is security. Tuina private security guards. But also nakugamba katubirekere private companies to security. Oyino kubera ko ni intelligence nebera. And it means government must spend there. So chogamba nti gana masomero go itagaba na chewa
kati tubireke wabero migration. I even remember, by the way, mukuru Museveni agawa bateko kwe misoro. Do you remember? Nabasinkana proprietors bananyini masomero organized by the late Mukibi nanyini St. Lawrence namugamba tetugenda kusasura misoro and Museveni kawudin and he surrendered as he removed no, what I'm saying, he kawudin. Why? Because bananyini masomero aba employing achibazo coffee because now wogerera nnyo. Charles, by the way, hold there. That is the policy I differ with. These schools are businesses. Kampala Parent School is a business. Limited. Chitende is. And all these other private schools. This government esoloza omusolo ku mukyala atunde ennyanya mu katale. Ne musolo zaake empoza. Esoloza omusolo ku John Kakande ayina omuzigo ogusasula emitwalo 2 omwezi. Lwaki toyagala kusoloza musolo ku Kampala Parents nga akoze amagoba? So mukulu lwaki toyagala asoloze musolo ku Seta High nga akoze amagoba? Bananyini masomero Okukwekwe kwenya and I don't believe that it affects the parent in any way. Bwatabajjako musolo bwe abagamba nti he will look into it, abazadde bakendeza fees ze basasula. So in history amasomero agali aga faith based agali aga makanisa na makerezia government yagawamu. True? False? By the way, what has happened? By the way, recent development over the past few years. We're actually reversing. Over the past few years, government government aided. Na ye ekendezeza nnyo almost only teachers, I think. Part of the teachers. Yes. So in the public capitalization from those schools. Kakande in the public Kakande in the public interest. Government kuambagana amasomero. Because ngabwe nkugambye izimba gayo wake wamba. If you can't begin exploiting poor people. No, it is a choice. No, Chibazo, see, I have no choice. I don't know Chibazo. Njogera Luganda rota tegera nkugambye public education government. No, public schools ziriwo. No buyivunanyizibwa okuzimba amasomero. Togenda kuwamba lya Kakande. Genda ozimbe essomero. Charles, you see, eno modo abantu balowooza nti etuguddeko. Mu 1980 Daniel Toroitich Arap Moi yasalawo nga president wa Kenya okuzimba ze yayita Umoja Schools, I think 79. Umoja Schools. Bwazimba Umoja Schools, it was a response to Mzee Kenyatta for 1978. Moi wazimba Umoja Schools. Government ya Kenya yazimba amasomero mu bibuga agali complete school. I had the benefit of going to one of them. Nga erizimba essomero ne libera complete nga liwedde nga bwe liba li admittings abana ba P1 n'abalijja mu P7 emyaka 7 later balina we bagenda okusomera nga litambula n'agazimba n'agasaasanya banna Kenya abaali benkanamu abayinamu ensimbi ne bagamba nti eyo teriyo omwana wa muntu ajja kukola ki kusomerayo. Umoja schools are not our schools. The parents of minimum means nibakwata abana babwe ne babatwala in those schools. What happened to the private schools in the nearby is zagenda zibakolinga nga abana badduka eno because the facilities are the other side. Waliwo the Moi milk, the triangular milk, the quarter liter per day. Abana batambula ne bagenda. If this government decided that it wants to build for every district 4 schools, you don't even build. Children will move. Agaliwo mukulu kibazo gebayina ngalandi tebanabana kujigabana gakyasobola okutwala abana abawera infrastructure baba bajongedde. Yes, you see kibazo where is fundamentally wrong. Kwe kulowooza nti a private company government esobola kujulejulatinga
in the public interest. No, you can. You can with by the law. Why don't I With the finish? What's law. the problem? mukulu omusana bade So omulimu wange sigwa kujukiza wacha mama of very important by that ya nawe chikwata Proprietor Western oyogede ku Charles, you are very wrong. Schools are actually paying the profit tax, the corporate tax. street bade oyogeda kona yo eriwa street as a service of government. Interesting mu town yano osanga ekizimbe kya Kanabi kina abapolisi bakihuma kiriwo kirina private street nosanga akaduka ko mu China kalina abapolisi uniform ngamba. Does police now provide street to Chinese as investors? So mukulu kibazo Radio Simba as nga private company etekwa okuwa local content omwaganyi mbukolito omwaganyi chovola ba music industry abawano bafunye space. Why? Because of local content. No. I mean, one of the reasons. No, you're wrong. Actually, the law of local content came 19 years after the FM revolution that had delivered the local artist. Yes, but it's what. So the law came 19 years later. What is the local content? In fact, amateka gawa nugade gagoberera bimaze kubaawo. Chengamba, you see, I'm not on what comes first. Chengamba yatuwaliwo etteeka eri oba ali okikola nga tewaliteeka is a different matter. Thank you. Eriante nti they were not Umoja schools, they were Harambe schools. Of course, you are factually wrong. It takes time. So, but the private companies can be regulated. The question is, do we have obusobozi? And they are. Masomero. Oh yes, absolutely. Amasomero tega operating in vacuum. Yes. Kubane curriculum je basomesa ya government. Obuzibu buli wano mu basobola n'okusomesa eteri ya government ya Uganda yalowooza nti if bagita batya nti free market economy bo bakitwala bokukubira nti deregulated kimu kitambula nga wekyagala ne mu nsi tulowooza nti they are developed capitalist countries nga UK. They still regulate institutions. You see John private by the way. For example, waliwo embadde nkubuuza nti minister are dictating about fees as he dictating under what legal regulation, because they ought to set a legal framework in which certain things can be regulated. Kati olwaleero abuuka ng'ensenene ezigiira wansi omukubira bwerere wagivaamu Romushana ekimu ku kitutawanyiza ndowooza olwaleero ffenna tustrugglinga naye tustrugglingina mu mbeera Kakande gye yayogeredda multiple organ failure nti olw'okuba leero tukutte sekita emu tulowooza nti yejja kubanga nnungi Kanabi, we've just suffered this during the second COVID wave. Twali wano nga ffenna tukuba enduulu nga b'amalwaliro abantu basinga ebyapa. I have a family that I'm aware of. Omwami bw'alwala aba ali mu ddwaliro nga ali bubi, and they will excuse my using the example. Eddwaliro ne libayambako processinga NSSF basasule bill. Unfortunately for the family, omwami n'afa. Niba processinga NSSF proceeds basasulire omulambo basobola okugjayo. Si ku passing on. That is the brutalness of this system. But no one regulated those hospitals. Batunze ebibanja babawambyeko amamotoka oluvannyuma lwa weevu ogenda wansi gavumenti yabayo neyekangabirizawo mbuuliza kibazo kyamuluma naye gomanyi okubuuza kibazo mumbuulize ekyo kyamuluma okulaba bawayo ebyapa. We have learned a lesson. It's time to put in place a legal framework. You see, but you see, the government at the time, unfortunately, our hands are tied. We cannot tell the hospitals how to charge. So why do they think that they've got a halo? Mukulu Prime Minister, Chintu Musoke.
yanjigiriza yakanga ndi an abnormal situation yetaaga abnormal ki kati awo twetaaga Romshana yali abnormal kati I'm a conscious African liberation fighter. Mumbere nerimu minister owe education akimanyi bulungi ne police teriwo n'ayogera ebintu ebifaanana bwe ebyo Kyembuuza mwabazadde kyenkutumye n'abantu how do you react? But what I've said kyenkutumye nga nkujjako abaana bange You go with the tweet of the Kana- minister kana- kusimu yo kana- n'ojjaga kana- Charles Maliriza. Baana ekyali Mbadde nkusaba obeere muleke modern- Charles amalirize muleke Oh, kati kati naawe genda mu maaso nze nja kati okuwa mu naye kikulu yalina amapeesa you see that policy bwe yajja nga bali balemerako n'okukkiriza admission olina okuteekayo miliyoni 6 and a friend of mine yafiirwa maama we for that reason nga baagala deposit ya sente and it was late nga bagamba I think it is an army commando wata yagendayo n'atabukirako nanakale babiyingiramu atabukira mu private hospital. Oh yes, muchane wa admitting about fine na kola ki na where are your hospitals? What the reason is that most hospitals are properties of the deep state. Chobala nogo namboze case jayogerako I don't think I need to mention that school ubale meromulambo bogenda kunonya na nyini gwo na nyini dwali reryo ngane Diana tasobola kola ki kulikyalira. But even transport, you remember that transport nga abana baddayo mu COVID. Nakalema nagenda mu. Yes, the government intervened. And did what? What? They intervened with the bintu bya shona byo. What did they do? But at least there They was an went idea. there and kupapalanga sekoko and did what? Chibaza chengeza bakola ne kutaka kulaga nti oli amanya nti gosobola atenga segwanga kana hivi ampuliriza Gasimba gane ne bannamawulire tenywa atugobye.